Enako zaalangirwa gavumenti okubalira ko bannayuganda zaaweddeko olunaku lw'eggulo wabula ng'abantu bangi balekeddwa ebbali nga tebabaliddwa ng'okusinga babadde ebitundu ebitali byangu kutuukamu gamba ng'ensozi ebyalimu amataba enkozesa ya tekinologiya okulemerera okubala abantu n'ensonga ezitali zimu ekyawaliriza gavumenti okwongerayo ennaku endala 5 era ebitundu ebyakoseddwa abaayo nabo bafunye omukisa. Amyuka akulira ekitongole ekya Obosi Godfrey Nabongo akubiriza abantu bonna abatannabalibwa okukozesa ennaku zino 5 ezaayongezeddwamu nabo okusobola okubalibwa. Singanga obango mmanyi nti wabalibwa batonaa okubalibwa tukusaba otegeeze abakulembeze mu kitundu kyo L1 chairperson obabulire obudde n'olunaku osobola okubeerawo bateeketeeke bana babala bakutuukirire. Tutuuseeko mu bitundu ebitali bimu naddala mu Kampala n'emiriraano nga mu kiseera kino enteekateeka ey'okubala abantu ekyagenda maaso era tusanze abali mu nteekateeka ey'okubala abantu bayitamu okufuna abatannabalibwa era n'abatuuze batubuulidde ensonga ezabalemesezza okubalibwa mu nnaku 10 ezaasooka. Okusooka ddala nagezaako okubeera ewaka kubanga mbalina okubanga bambala naye nga tekisobose olw'ensonga simanyi oba baali batono nnyo oba baali bangi nga ffe waffe nga batuganye tubalasi muleme kutuswaza mulekera okutuswaza mulukole ebintu bino nga mukoze budget enambulukufu tulabe nga artist tufuna ekituufu baba tiwano tulaba nti ne data kugenda okufuna abamu tetukkiriza nti data ajja kuba mutuufu kubanga abantu bano bakoze tebaagala. Kyokka abamu ku babala abantu bategeezezza nti tebagenda kukkiriza kukola naddala mu nnaku 5 zino ezaayongezeddwamu nga tebannasasulwa kubanga tebannaba kusasulwa nsimbi ku mulimu gwe baasooka okukola. Naye zino ennaku ze batwongedde omukaaga banaatwongeramu ku ssente. Abantu abamu tubasanze naye era tulina be tutasanze era wali abalala abasigaddemu be tutasanze awaggale. Basinga twamaaka tuyitamu betaabala naye nga nabo abasingira tubasangawo. Abakulembeze ebitundu bino omuli omubaka omukyalo wa Wakiso Betty Ethel Naluyima ne bassentebe b'ebyalo basabye Obosi okusala amagezi gonna okulaba nga babala abantu basobole okubateekerateekera. Ebitundu ebitawedde esala amagezi gonna agasibu ebenga ebitundu ebyo bikola ki bikwatibwako nabyo nga bigwanibwa abaana bano batunde nabo abantu basalewo ki ekyokukola okulaba ng'ebitundu ebyo babaako abaana ab'enjawulo abagendamu bafune data. Omulangira Kanaakulya Musa ssentebe wa Nabweru South Ward M ategeezezza nti waliwo abantu bangi mu kitundu ky'abatannabalibwa era basazeewo okutambula nju ku nju nga banoonya amaka agatannabakubalibwa nago okuganyulwa mu nteekateeka eno. Abafise bataddemu okumuzindaalo bajja ne beripooti nga muno naddala kati waawo ennaku ze bayongezaayo ennaku omukaaga abamubagenda ne bafepeta ku nteekateeka ey'okusasula abakozi ogw'okubala abantu ekitongole kya Obosi kigamba tekigenda kubongera nsimbi naddala mu nnaku zino 5 ezaayongezeddwamu era balina okukola kubanga bapatana kukola okutuusa ng'omulimu guwedde era Obosi etegeezezza nti anaasangibwa nga talina kattaabu akaamuweebwa tagenda wadde okufuna omunwe gw'ennusu. Era mbakakasa nti gye tutambudde abaana bamalirivu okumaliza omulimu gwabwe babe nti bwe bamaliriza bajja kusasula ssente zaabwe naye si kuba ntugenda kwongeramu buli bbanga gye twongeddemu omulimu okuggwa. Tekinnamanyika obanga gavumenti enaafuna emiwendo emituufu gye yeetaaga mu nteekateeka eno olw'okusoomoozebwa okungi kwe basanze bukyanga batandika omulimu ogw'okubala abantu. Zubairi Luwalira ne Kitenda Tone, BBS Telefayina mu Kampala.